lifestyle nze wa Somanuel mwebale nyo okubanga mtu goberera mujebale koje mukwasaganya balamusiza ko nemba tumirako onakule gulo mwana mulenzi Rocky Giant yakubidwa kiboko kiboko zino zaamukubidwa eyaita ghetto president nga ye mkulu amanyikidwa nga Maka Mugembe oba gumuita Buchamani munange abayimbi bangi bavuddeyo buli omu naita ofa ye kati ngani baani baani abamwadde kangeze okuchukira bigia ya mwadde kolabo oluwa promoter abali ebwe bali Shenzhen ye China ba mwadde okukati utani tata saamu na msubizo kwela vixini mwadde imbalwe bangi wala ba mwadde dirizo kurikodinga buli omu ya mwadde cha asobola ala wikati ya regaini ngobla mwe na ye bebe cool ye musajja avuddeyo n'agaba ekyenjawulo ku bonna kye bagabye. Ekisooka Bebe yagambye nti byonna bye muwadde Rocky Giant si bibi bisobola okukola. Ennyimba, vidiyo ez'obwerere, biki, ebyokwambala, mwebalire ddala era basiimye. Naye Bebe Cool agamba nti nga tetunnaba kuggyawo the core tetujja kusobola kubako kye tutaasa Rocky Giant. Bebe yazze n'omulamu ogamba nti ayagala Rocky Giant atwalibwe mu rehab. Era agambye nti ye mwenga mukyatula ennyimba ze wagenda okuyimba n'ebirala yagenda kukwata emyezi esatu ateeke Rocky Giant mu rehab. For 3 months nga Rocky Giant ali mu rehab. Bebe agamba okutwala Rocky Giant mu rehab kyekyokka ekisobola okumuzza engulu. Okusinga okukwata 12 ku ngulu tewakye tugenda kukola nga tetukutte ku kkowa tetugyewo mulandira. Kuleta buzibu. Obuzibu uli Rocky Giant bwanjaga. Katibaga la soke bagogole njaga eyo. Then, mwabaita njimba. Yengo inebe ya mzireti. Yaga magenda mwe mize satu. Agende mu rehab. Bebe Cool agama chama ze banga deni. Garwana gana nechi tuchawa yimbi. Okwe sevira gara gara. Ila zenga mbisele benja ulonga. Mentioning ama njaga yimbi yangu. Nenge chigende rache siku basu waza. Wabula ngano kula yomu yimbi. Nenga chayagala mikwano gy'omuyimbi oyo ne famile y'omuyimbi oyo baveyo bakwatagane naye balabike nti bayamba omuyimbi oyo gwabamenye erinnya agenda jjajja bibwe mu rehabu ate obulamu busobola kubanga bukola ki buterera okusinzira ku Bebe Cool agamba nti yonna abigezezaako n'abikola but all in vain tewali kyebisobodde kubanga bikola amakulu olw'ensonga nti tebasobodde kuresponinga saagamba bila bila nga bichari yao, tusoka tuwali Rocky mu rehab, tumuteleze umtu wa guno obwongo, alekera okunywa enjaga gye yakuba, ate ekintu kibe nga kimuteleza, obwe kitegeera. So bato Bebe endoza gy'alese, and I think endoza ya Bebe Cool muzonna, yesinza okubeera makiwa. Yesinza okubeera makiwa mu mbeera yonna. So ndoza tusoka ekyo, buli alina ekisuubizo soka okitereke, tunakikubanja nga Rocky amaze okuva mu rehab.